Essuula ey'omunaana. Mukama n'aŋŋamba nti, weetwalire ekipande ekinene okiwandiikeko n'ekkalaamu ey'omuntu nti, kya Makeru Salalukasubazi. Nange ndyetwalira abajulirwa abeesigwa okuwandiika, Uliya kabona ne Zekkaliya omwana wa Yeberekiya. Ne ŋŋenda eri nnabbi omukazi, n'aba olubuto, n'azaala omwana wabulenzi. Mukama n'alyoka aŋŋamba nti, mutuume erinnya Makeru Salalukasubazi, kubanga omwana nga tannamanya kukaaba nti kitange era nti mmange. Obugagga obw'e Damasiko n'omunyago ogw'e Samaliya birinyagibwa mu maaso ga kabaka w'e Bwasuli. Mukama n'ayogera nange nate omulundi omulala nti, kubanga abantu bano bagaanye amazzi ga Sirowa agatambula empola, ne basanyukira Lezini n'omwana wa Lemaliya. Kale nno, laba, Mukama yambusa ku bo amazzi ag'omugga ag'amaanyi era amangi, kabaka w'e Bwasuli n'ekitiibwa kye kyonna, era alyambuka okusukkirira ensalosalo ze zonna, era aliyiika ku ttale lye lyonna, era alyeyongera n'akulukuta okutuuka mu Yuda. Alyanjaala, aliyitamu, alikoma ne mu bulago, n'okugololwa kw'ebiwawaatiro bye kulijjuza ensi yo, gwe Immanweri, nga bwe yenkana obugazi. Muyogaane, mwe amawanga, mulimenyekamenyeka, era mutege amatu, mwe mwenna ab'omu nsi ezeewala. Mwesibe, mulimenyekamenyeka, mwesibe, mulimenyekamenyeka. Muteese ebigambo wamu, birizikirizibwa. Mwogere ekigambo, tekiriyimirira, kubanga Katonda ali wamu naffe. Kubanga Mukama yayogera nange bw'atyo n'omukono ogw'amaanyi, n'anjigiriza nneme okutambulira mu kkubo ly'abantu bano, ng'ayogera nti, temwogera nti okwekoba, mu byonna eggwanga lino bye liryogerako nti okwekoba, so temutya kutya kwabwe, so temutekemuka. Mukama ow'eggye, oyo gwe muba mutukuza, era oyo abeerenga entiisa yammwe, era oyo abeerenga ekitiibwa kyammwe. Era alibanga awatukuvu, naye alibanga ejjinja ery'okwesittalwako, era olwazi olugwisa eri ennyumba zombi eza Isirayiri, okuba omutego era ekyambika eri abo abatuula mu Yerusaalemi. Era bangi abaliryesittalako ne bagwa, ne bamenyeka, ne bategebwa, ne bakwasibwa. Sibira ddala okutegeeza, ossa akabonero ku mateeka mu bayigirizwa bange. Era ndirindirira Mukama akweka amaaso g'ennyumba ya Yakobo ne mmunoonya. Laba, nze n'abaana Mukama bampadde byakuba bubonero era byakuba byewuunyo mu Isirayiri ebiva eri Mukama ow'eggye atuula ku lusozi Sayuuni. Era bwe babagambanga nti mubuuze abo abaliko emizimu n'abafumu abaliranga ennyonyi era abajoboja, eggwanga tekirigwanira kubuuza Katonda waabwe. Ebigambo by'abalamu bandibibuuzizza bafu? Tudde eri amateeka n'obujulirwa, obanga teboogera ng'ekigambo ekyo bwe kiri, mazima obudde tebugenda kubakeererera. Era baliyita mu nsi nga beeraliikirira nnyo, nga balumwa enjala. Awo olunaatuukanga bwe banaalumwanga enjala, banaanyiiganga ne bakolima nga balayira kabaka waabwe ne Katonda waabwe, ne batunuza amaaso gaabwe waggulu. Era banaatunuuliranga ensi, era laba, nnaku n'ekizikiza, ekizikiza eky'okubonyaabonyezebwa, era baligoberwa mu kizikiza ekikutte.